Sabiti yewedde omukulembeze gwanga la Amerika Joe Biden yawandikira parliamenti yegwanga eryo nga agisabakiriza okusaba kwe eje Uganda ku lukalala lw'amawanga gabadde gatwala ebyamaguzi byago mu gwanga eryo. Biden mu kusaba kwe yagattako n'eggwanga lya Central African Republic ng'agamba nti okutyoboolebwa kw'eddembe ly'obuntu wamu n'okutulugunya ab'oludda oluvuganya mu Uganda byafuuka baana baliwo. Wabula olutuukidde olwaleero nga palamenti yegwanga lya Amerika tennassa mu nkola kusaba kwa Pulezidenti Joe Biden. Bino olwagudde mu matu g'omukulembeze eggwanga lya Uganda Yoweri Kaguta Tibuhaburwa Museveni. Bano yabasekeredde busekerezi n'ategeeza nti Uganda we yatuuka tekyasabirwa era si yakufukaamirira muzungu. Pulezidenti agamba nti Uganda esobolera ddala okweyimirizaawo awatali kutambulira ku ntoli za muntu yenna. Era yagumizza bannayuganda nti basanye obutatereebuka mitima olw'Amerika okuvaayo n'enteekateeka eno. Kati bannayuganda ku mitendera egy'enjawulo bakubaganya empawa ku ky'okusalawo kw'eggwanga lya Amerika nga bagamba nti baakoowa eggwanga ne ly'Amerika okutiisatiisa kulibeerako buli kiseera okutakoma nti Abamerika bakoma mu kwogera bogeze tewali kyamaanyi kibateekeseza mu nkola. Ate abandi bagamba nti Amerika kyekola kituufu era kyegwanidde okukola kuba okutulugunya abantu mu Uganda tekukyakola mawulire oluvannyuma lw'abatulugunya okugufuula kumpi omuzannyo gwa buli kaseera. Tekibeerangawo, kitegeeza nti kati eggwanga ligenda kutambulira ku propaganda. Ojja kusanga nga n'okulisuula tulisudde nga ligudde kubanga buli muntu olwaleero bw'ateekawo omukutu gw'ebyempuliziganya byasanga byaleeta mu public ate abantu ne batandika obbigoberera. Fekoti zituli ku mugongo tutambula tetukyassa tuno. Wabula bambagamba nti ate Amerika bw'esalawo bw'etyo naye bange yeegasse ku balinnyirira eddembe ly'obuntu kuba ate abatulugunya be bamu ku batwala ebyamaguzi byabwe mu ggwanga lya Amerika. Kale nga singa ebyamaguzi bya Uganda biyimirizibwa okutwalibwa mu ggwanga lya Amerika ate omuntu wa bulijjo yagenda okukosebwa. Erika ekutwala nga agisekeeterera kubanga yeeteekateeka ebyokulonda ekyo nno kyogedde nga ntangaazaamu ku kiri nti olwaleero Amerika tuyinza kugamba nti waliwo ba dictatorship ate yo nga teyingirangawo kubunoonyerezaako n'ebwogererako eyo naye ng'ekyo tekyandiganye kutunda byamaguzi byaffe wabula bakolewo nkola ndala erabika nga tejja kunyigiriza abantu ekyo kijja kunyigiriza abantu abo wansi tunyigirize n'abantu abandi badde batwala eggwanga lino mu maaso. Bakola amateeka be bagateeka mu nkola be bagakwasisa be bakuvunaana ekooti zaabwe pulizoni waabwe buli kimu ife era tulabawo tuba twagenda dda tuba twasobya dda tetwagala bwannakyemaliramu. Asibye gavumenti ya Uganda yeewala ebikolwa eby'okulinnyirira eddembe ly'obuntu kuba egenda kunyigirizibwa mu makubo gaayo gonna agayingiza ssente. Bannayuganda bagamba nti Amerika okuteeka ekikoligo ku byamaguzi bya Uganda obutaddemu kugenda mu ggwanga eryo siri eryandibadde eddagala ery'okuwonya okutulugunya abantu mu ggwanga. Kubanga olwaleero tetujja kweyimiriza okusinga amafuta gali waggulu, transport ali waggulu, omuntu akyasobola kwetuusaako kyayagala naye olowooza embeera eyo bwebezze wano mu Uganda tesobola kweyimirizaawo. Wabula nze kyensaba gavumenti wabeewo enkwasaganya tulabe nga gavumenti emalawo ekintu ekyo. Kaye senkulu akakiiko k'eddembe ly'obuntu Mariam Wangadya ebyokutyoboolebwa kw'eddembe ly'obuntu mu Uganda abyogeddeko bw'ati. Ensonga eyo netukizuula nti byonna byonna bye byatuleetera byali bipange ate bwe baneeyongera bwe banaagenda mu maaso. Bino bijjira mu kiseera nga nabaka palamenti abali ku ddu oluvuganya kati bagenda kweza mwezi mulamba nga badduka mu palamenti oluvannyuma okubanjiza gavumenti akaseera kawerako alipoota ezikwata ku kutyoboolebwa kw'eddembe ly'obuntu n'okubuzibwa okw'abamu ku bannayuganda abali ku ddu oluvuganya gavumenti. Lipoota eno nebanga tebaweebwa. Oluvannyuma lw'akazito kano amyuka sipiika Thomas Ayebwa naye yawalirizibwa okusindika palamenti mu luwummula lwa ssabbiiti bbiri newankubadde yali kyejjeeve mu luwummula.